tufukamizza wano banyabo ne basebo, saba kwetonda, saba kisonyiwo buli muntu gwe nanyiziza olwa bino ebibaddewo. Samanya gye binaggweera, samanya nti buli ekiriwo essaawa zino kinaatuukawo, kubanga nange nayingira muzannyo naye nga simanyi wa gye binaggweera. Naye nsaba buli muntu yenna gy'oli nga kikkuteko, ng'onyiigidde, ng'owulira obulumi ku mutima olwa kino kye nkoze. Nkwetondera ku mavivi gange abiri, nsaba onsonyiwe. Ne w'oba mwana muto nga nkusinga emyaka, ne w'oba onsinga obukulu, nsaba onsonyiwe. Bwe mba nga kye nkoze kikunyiizizza, nsaba kunsonyiwa, samanya nange gye binaggweera. Nebaza bonna bwenna ba social media abatambuza amawulire, ne mutasosola saidi oba ono oba oli, ne mutasosola mwenna. Sijja gambo nti mbamenye mannya, naye nze mbalaba, neyanziza nnyo neyanzeeku. Omwami gwe sijja kwerabira kwogera linnya ye mwami SB4. Taata neyanza nnyo neyanzeege, weebalire ddala. Kubanga ku TikTok siyinaako ttiimu esobola kunjogerera n'amaanyi, mbadde sigiina. Era awo we nabadde nsobolera okwogera, buli omu n'akakasa amazima. Naye kirungi saidi zombi wazifunye. Buli muntu asobola okunoonyereza n'amanya ani mukyamu ani mutuufu. Ssebo neyanza neyanzeege, era Mukama akuwa omukisa. Wadde saawa zino ndi mu bulumi olw'ebintu ebyantuusiddwako, naye sitidde kuvaayo kubeetondera. Sijja kugamba nti oba ki, oba natuusiddwako kino oba kiri. Ebyo tubireke, kuba kyemmanyi abasinga mwabirabye. Tubireke, abasinga kyemmanyi mwabirabye. Naye ngambye kanveeyo neetonde. Wadde ndi mu bulumi, sitidde kwetonda, kuba nkimanyi wadde nti abantu babiraba byonna muyinza oba byongera bakwasa busungu, mwongera kunyiigira, kuba nkimanyi bangi beebikosa. Neetondera famire yange. Neetondera famire yange, mama wange yonna gy'oli. Nsaba kunsonyiwa baganda bange, taata nsaba munsonyiwe. Samanya bino bintu gye binaggweera bannaaye. Nsaba buli omu gy'ali weekube mutima onsonyiwe. Nsaba munsonyiwe bannaaye, buli gwe nanyiiza nsaba.